Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Buganda tugena mu maso tubatandisa omuteeko gwaffe ogw'okumeka ogw'okubiri ogwa shiriki ogw'okugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala n'ekintu ekirala. Omuteeko guno gwa muteeko omutono, tulabye omuteeko omunene gwe guliwa, omuteeko ne tugulaba era ogwo gwakabenje nnyo. Tusaba Allah abeere nga atutaasa atuggye muno mu nsi nga tugwonye. Ne guno omutono kuba gyonna emiteeko mibi, naye olw'okuba nti guliwo ate gwakabenje nnyo, kyovola nti kuwanja kumwanjagira Allah subhanahu wataala, tubeere nga tufaayo nnyo atuggye muno mu nsi nga tusonyiyibbwa byonna ebikwatagana ku shiriki omunene era tukuyingiza okubeera nga tumugwamu. Shiriki omutono eyaliwa definition yaayo egamba nti kyekintu kyonna Quran kyayita shiriki, naye ng'ate ezzambi lyakyo teritutuusa ku shiriki omunene. Mu bwimpimpi oyo eshiriki taarifu mawarada fi nususu tasmiyatu shirkan, yoyo yajja mu Quran ne Sunna hadisa nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallama, nga nusus oba obujulizi bwamuyita shiriki, naye ng'ate shiriki ono tatutuusa ku shiriki omunene. Ye definition enyangungu gye tusobola okubeera nga tuwa shiriki omutono yaliwa. Naye nga shiriki ono omutono wadde oyinza okuwulira nti oyo mutono kitegeeza okumugwamu si kyamaanyi nnyo, omuntu okumukola si kyamaanyi nnyo. Kyamaanyi nnyo muganda wange kubeera abamanyi baffe batutegeeza nti shiriki ono omutono lyezzambi erisimbayo obunene ng'oggyeko shiriki omutono. Kitegeeza omuntu okukola shiriki omutono kibi nnyo okugwa mu mazambi amalala, gamba ng'omazambi g'obubbi. Kama kugamba obubbi kitono nnyo okusinga omuntu okugwa mu zambi eryaki, wadde nga ne liri ddene naye ng'ate lino ate lye likwata ekyokubiri. Hakadha maala ilaihi kathiru min al ulama, bangi baffe bangi baagira n'ekigambo ekyo olw'okuba obujulizi obwajja nga bulaga nti shiriki ono wakabenje nnyo. Era mu hadithi ya nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Tabarani wal Bayhaqi nga baagiteeka mu bitabo byabwe nti nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti akhwafu ma akhafu alaykum ashiriki, akhwafu ma akhafu alaykum ashiriki ashiriki al-asghar. Yagamba abaddu be, yagamba basahaba be, baganda bange basahaba bange mbatiisa shiriki omutono, mbatiisa okugatta ku Allah subhanahu wataala okugatta kwa shiriki omutono. Sahaba ne babuuza agamba yaliwa fasuila hanu yaliwa, yaliwa shiriki omutono kuba shiriki omunene bamutegeera shiriki omutono yaliwa arriya. Nabi Muhammad n'abategeeza ye kabandabe badduba Allah subhanahu wataala mu binnyo. Tusaba Allah abeerenga amututaasa. Era muhadithi endala alladhi rawahu imamu ahmad watabarani, imamu ahmad nga yajogera ne Tabarani yatulaga yagamba nti ashiriki fi hadhihi lumma, shiriki mu kibiina kyange umma yange eno akhfa min dabibi namla, yekwese nnyo shiriki yekwese nnyo mu kibiina kyange okusinga omusinde gw'ensanafu enzirugavu. Yani omusinde gw'ensanafu guba gwekwese nnyo nga guli ku lwazi ate ng'olwazi luddugavu. Hadithi nga wetugamba nti ashiriki fi hadhihi lumma akhfa min dabibi namlati sauda, shiriki mu kibiina kyange yekwese nnyo okusinga nga ensanafu enzirugavu eri ku lwazi oluddugavu bwe yekwese mu kiro ekirimu ekizikiza
kitegeza okutende kuna Allah nabi Muhammad kwatenze ekiro kino kikwatenze nga nsanafu nzirugavu ziri ku lwazi oluddugavu mukakiseera ki mu kiseera kya kiro ate ng'ekiro ekyo kiri mu ki ekizikiza kingi kiregera nti kizibu nnyo okubeera ng'olaba ensanafu eyo Nabi Muhammad yesifa yesifa kwe kutenda kwayagezaako okubeera ng'atutendera ensanafu eyo kizibu nnyo giraba kubanga eba nzirugavu ate eri ku lwazi luddugavu ate mu kaseera nga kaki si ka misana wabula nga kaseera kakiro nnyo ate nga ekyo ekyo kikutte ekizikiza Allahu akbar tusaba Mungu abeere ng'atutaasa naye nga embeera fil hakiika enakuwaza etiisa Allah subhanahu wa ta'ala abeere ng'atutaasa ashiriki ono kiregeza nti abantu bangi bamugwamu shiriki ono owakabandabe bangi nnyo bakola emirimu emirungi gamba ng'okusaala kusiiba kuwazzaka naye ng'ekintu kino kibajjira kabandabo ono abajjira oli ayinza okwogera mu bantu nga akozesa ddaka nga wazimbye omuzikiti n'ebirala nga wallahi fi lhaqiika obutuufu obwannama ddala nga kikyakoze kirungi naye kiri ekimujjira kabandabe asaba Allah abeere nga mututaasa muzibu nnyo oluusi kulaba gwali mu kulaba ono ayogera kizibu nnyo okulaba nti ono byayogera ddala kabandabe kizibu kubanga shiriki omutono yeekwese nnyo nga olaba ensanafu weyeekwese ng'ate enziruga ensanafu enzirugavu weyeekwese weri ku lwazi oluddugavu ngeri mu kiro ekikutte enzikiza kizibu giraba ne shiriki onaaba omuzibu okulabwa aba muzibu kusangibwa aba muzibu kubeera ng'abantu bamulaba saba Allah kujja ku Allah yeka yamulaba naye bitende byonna kizibu engeri gye yeekweseemu saba Mungu abeere nga mututaasa shiriki ono emirimu gyaffe gituukibweko Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga agikkiriza yawmal qiyama okulamulwa kwa shiriki omutono twakirabe nti shiriki alamulwaki omutono shiriki omutono takkirizibwa mu busiraamu era omuntu yenna obeerabe amukola agwa mu zambi eddene ery'amaanyi bal kathiru min al ulama abamanyi bafe abangi nnyo abamanyi baffe bangi balaba nti shiriki omutono asinga amazambi agasigadde obunene ng'oggyeeko shiriki omunene gwe twalabye abooluganda ya shiriki omunene mubi nnyo okusinga amazambi amalala okw'obwenzi obubbi obukumpanya okugeya gyonna mazambi manene ate nga galina endagaano embi galina endagaano embi okuva ewa Allah subhanahu wataala n'omubaka we Muhammadi sallallahu alaihi wasallama naye ate ono shiriki agasinga shiriki ono omutono ng'oggyeeko ate oli omunene ate oli ye yayitawo obunene obunene bwayo naye ate nono naye munene akwata ddala lyakubiri mu mazambi gonna amangi ennyo mikabairi dhunubi amazambi amanene mazambi amanene mangi nnyo muhadithi ez'enjawulo ne aya zaalaga amazambi amanene nga ezimu zaaga adda obujuzi obumu bwagaleeta nga amazambi amanene galina omuwendo gwago ola ne bulaga nti amazambi amanene tegalina muwendo gwago gumanyikiddwa era naye nga obujulizi obulaga nti amazambi amanene weegali Allah subhanahu wa ta'ala nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi ntubyo tegeeza nti jitanibu asaba almubiqat mwewala amazambi musanvu amanene era mugo yamenya shiriki eddogo n'obwenzi n'okutta omuntu atalina musango n'amalala kiko omuntu okutta gonna amazambi manene obwenzi okumpanya gonna amazambi manene abala amazambi manene bagatuusa mu kikumi abala amazambi manene bagatuusa mu kusobya basuka mu kikumi kitegeeza nti mangi naye erikwata eryokubiri yeshiriki omutono ng'oggyeeko shiriki omunene mu mazambi gonna tulina baganda bange tulina okubeera nga twegendereza nnyo okulaba hata bamanyi baffe batulaga nti oli waava mu nsi nga shiriki omutono ono teyamwenenyeza Allah kizibu nnyo era okumusonyiwa
wadenga baadaini ulifanywa ja kuingizibwa jana kama huwa madhhabu ahli sunna wal jamaa ja kuingizibwa jana ngawe ile nkola yo islam yo bujizi bwaje mu Qur'ani ne sunna ajja kutekewa mu muliro then ajiwe yayingizibwe omuliro kwigama ngabala abantu te kuona ino kubeeranga abonenezebwa ko mu muliro tekwa ne amazambi amalala go Allah subhanahu wa ta'ala kisoboka wadenga manene kisoboka kubanga Allah jamusonywa ngata muhonereza wadene muliro sweti na mtu ayirawo mujanaye ulo kisakye kya wagusa Allah teke mu kisakye kingi tuingiriza ibonerezo bya kaburi na ibonerezo byo muliro era teke mu kusansira kwe kugazi kati kwe kokula mura kwa shiriki ntitakirizibwa era tumwe wale kwa shiriki ono mutono tumwe wale ebyokula bilako bya shiriki omutono tuinza kuberanga tubikolachi tubijjawa oba tubiyogerako tutya kisoka yasir riya kabanda wo mutono tono era yono gwe tugambe nti nabi sallallahu alaihi wasallam gwe tugambe akhwafu akhafu alaikum ashiriki alasghar masahaba bamubuza nabi yawo yamara kubategeza nti mbatisa shiriki omutono masahaba ni babuza shiriki omutono yaliwa ikabandabe kati yoni ikabandabe nayo mutono tono kubaka bandabo munene ateye lyo libadala lya shiriki omunene abo luganda oboli yao yasiri riya kabandabe omutono kabandabe omutono kitegeza nti ye asobola kutuuka kudala lya shiriki omunene kabandabe omunene ye asobola kutuuka kudala lya shiriki omunene nati kabandabe omutono ye biidhinillahi subhanahu wa ta'ala Allah amfura shiriki omutono kabampulire wala huwa ala huwa sum'a kabampulire yaliwa yoyo olina akole kintu abantu bamwogereko Allahu akbar sallallahu tutase nakole mulimo akaguno ngukole kempulire mu abantu banayogera ki era amalo gukola waitawo wiki nabanga anonyeza bayogedde ki agekwera nga bawaana tedda nti akoze omulimo asaanibwa okubeeranga awiibwa empeera tulina okukola emirimu gyonna badde ba Allah subhanahu wataala nga tunoonyamu katonda obwawaggulu kubeera nga atusiima ng'ebitonde ebirala tetubitunuulira tunoonyamu Allah subhanahu wataala yeka abeere nga atuziima ekyokulabirako ekirala kya shiriki omutono alhalfu bighayrillah okulayira ekitali Allah bangi nnyo balayira ebitali Allah nagamba ndayira jjajjange ow'ejindi ndayira mama wange eyafa ndayira ekibumbe ndayira lubaale eyenne ndayira Allah subhanahu wataala yagiziyiza era omuntu akola kino aba agudde mu nsobi nzambi eddene okugulumiza ebitonde ebimu nga okugulumiza kuno kutuusibwa ku ddaala erya shiriki waliwo abantu abamu nga baliwo kugulumiza bitasaana baddu ba Allah subhanahu wataala ekyo nakyo kisobola okusuula mu shiriki omunene atatayur watashaumu bil ashya okweraguza n'ebinyonyi oba n'ebintu ebirala awo abantu abeeraguza n'ebinyonyi ngaekasaba wira ekinyonyi nga kikaabye bakivunulamu nti ekinyonyi kakikaabye kino kati kitegeeza tugenda kufuna obulabe gundi oba enkoko kasiteekaaba balina kyebagivunulamu ekyo kyonna ebyo byonna enzivunula nkyamu tulina okubeera nga tujeewala al itimad ala al asbab al mubaha okubeera nga twesigamira ku nsonga ezo nsonga nga zo abooluganda nga mubaha Allah subhanahu wa ta'ala yazikkiriza naye ate olinga zeekwatako zokka al asbab mawjuda naye ate tulina okumanya nti ezo nsonga Allah yaziyisirizaako kati for example oyina agamba nti akukeza abadde avuga emmotoka muvugako emmotoka abadde agenda naba nti anyola steringi okulaba naawona nga abadde agenda kugwa mu kabenje kati agenda okulaba nga akabenje ako akasuse wamala okukasukka nagamba ha nze nzekka okuwona kubadde kwange nzekka steringi nenge gye nginyoddemu nengize eno awo nempona
ebya Allah nga tabisuubira kubanga yamtuusizzaako okwokumuwonya. Ekyokulabirako ekirala, masha Allah washiita, ogambu nno Allah ayagadde nange ninjagala. Kati for example, wasoma nnyo ebibuuzo ekibiina ekyomusanvu oba senior 4 n'oyita ogamba nti nze yayagala nzekka, oba Allah yayagala nange ninjagala, oba ogasse ku Allah subhanahu wataala n'ekintu ekirala. Laula kadha lawaka akadha, kiriko mulala n'ogamba nti singa tabadde gundi nalibadde nga ngwa mu kino eki, ngwa mu zambi lino, singa tabadde maama wange nalibadde nze siri wano. Ekyo olabira ddala nga Allah yayisiza mu maama, naye ng'ate Allah subhanahu wataala yekka yayisizaamu ensonga zonna. Tuyina kugamba laula Allah subhanahu wataala, singa tabadde Allah oluvannyuma maama wange, oyina okutogamba oluvannyuma maama wange thumma ummi, oluvannyuma maama wange nalibadde sifuna bizibu, nalibadde situukibwako kino. Mumbeere eyo ibara ntuufu. Tugenda kubanga tweyongerayo. Wasallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.